mugobele kubanga mugobelera oli salina sifu ndine mutimahad ensonga za mauli abayimbi ne banakatemba basabye minister Haruna Kasolo asolo kubanga tempozi nabo babwa ku sente ze Myoga obeze okwekulakulanya okuva mu government era bano abegatira mibine ebyenjawulo okusinziira kw'omu kwabo abayimbi nga ba legend ragadi agamba beya udemu ibina nga 2.5 babegatira mu bibine ebyenjawulo nga 2.5 naye nga bikwatagana bulungi so sigamba nti byanjawukana oba kusikangana muguwa agamba nti nabo oba oliawo beetaaga okufuna ku nsimbi zino basobola okubanga beekulaakulanya yagambye nti abantu bangi babalabanga abeyawudayawuda batali bumu naye ekyo si kituufu beekolamu emirimu egy'enjawulo baagala nabo oba oliawo bakulaakulane mu mbeera esinga okuba obulungi minisita ng'ono yewa microfinance Haruna Kasolo yabagambye nti beekolemu omulimu sente weeziri obukadde nga 7.5 zisobola okugabanyizibwa kyenkanyi bibiina eby'enjawulo singa banaaba bakoze abantu 33 ne balaga bibagendo zikozesa tebabalinaako buzibu era bwatyo bye bagambye kati abayimbi waffe nabo kibatandisa ekiobeeto ky'okweswaza ate kiti esente ali kuzaali zyame mu Uganda sente weeziri abayimbi banakatemba banabitone weebali sente zaabwe za gavumenti sezawino ziganyuma kati baweddemu batandisa okukkiriza nti kati bikira byepositinga asomenya agende abamuwagira abasiru Nandi kino ekintu si kya bonna abakyagala baddemu kiganyulwamu batakyagala ne bakiyimba teka we mbere likonyusivu nkole sente sijja kusabiriza oba tojja kunkumpa sente za Myoga abayimbi tibalina okusaba gavumenti because ate kisobola teka we mbere nebagala zokola sente nazifuna tojja kugabira nsi nangu oliwa sente za Myoga okitegeera oteka we mbere favorable Mwebaa tunda nyanya zange, funeko sente sija kusaba. Mwebaa nkula viwente vya vitogo, mwacha vya vikula wa kulebi. Mwebaa nditicha mafuna favorable salary. Mwebaa msirikali na nkula chuwacho mpesa leze Myoga. Ezo sente wazikai kubaji mtani mtani kwa zali mwa. Kuzwa za katandika. Akazi ni wakula vinigi ina, ni wakula vine vitalimu mulamwa. Wala yendira ya vitu choka. Sako. Yes. Sako zafuka sako. Yes, ziti everywhere. Niba kuboka de bitano ne inga sate ne ogama kirisye kya kirisye kya skide sako nandi kyesho kabibya yakiza president bigaya yes elinya bachuza bachuza so tebina mulamu we kunganya tubwese ne we kuboka de bitano nika agenda okole business inga zenchi business yogena okuyimba imsoje na take out transactions zoino kobelera bureaucracy ofuna the license ogamba de bitano ana zibira chimenti sete kuwande kumara bisera tichine kiri mu Uganda anto vyeta kufuna sene ba government Ngana somo njibaji ne mbili bagezeza kokola biganye buganye. Obo kitegeera. Amujibu zinde ne bakola bwino nako. Nego bwo zwache mtu akera mu bino bino kwembera ite chuka. Wachi tiche wa government bwesa sura sente mbera yembi. So abimbe na kukopoje ngambe tiche ko conducive environment wetu funa musende ne ze Myoga. Eto inza kumfumba. Bane banga lwa mazenga tebayimba tebali ku stage. Embere banyize nnyo. Ngachira ganti bali betaga ebintu ebyenjawulo bibalina okubanga bibayimirizaawo kugamba ulimu okutono tuno nti oliwo abatalingeze ku stage asobola okubaawo n'omudala gukusa omusupporting kati olw'okuba nti tebakirina y'ensonga lwaki covid yabanyize n'okutuuka ku kino kati bagamba nti yes n'okubadde covid agenda tusuubira nti tuyinza okuddamu okukola naye kino kisooke kitubeeremu nacovid tunaddamu okukola nabantu Ati checho chibagala okujjawo kazi. Wee chikuta byo nati timu newe leta gasente za Myoga. Tutaka conducive environment. Choka. Kitegeza bajja kwa buli muimbi amuteke kusaidia yabo. Singa imbe ya bayimbi ali conducive nime be kuta imu mbira ja kugira bichi. Udubiye lichi mani nga umugo okadolu kaga sewo te muli sente. Nokwa dembe ibo telefi maipo kubebe kuru. Kufunya mu sente musimu ali. Mwomu nuka ya bukade visatu wero muyambi. Mwichunga yimu nuka sojua dembe no umugula. Yobu kade visatu. Wao izikiri kaka dama ndika nokakodomika mutosaka bakarizuka kachuka so tutagambe ili conducive mu Uganda abindi bakomeza that tuninga sawo chikiriza muyo bimanyi babine yaji bakwano banganya kwa fresende ze Myoga ayo azifuna mwa no nabigana bunga bya bavuka 2500 wado busente nyuma bunzi kale mutwaro chinana imtoro chinana afira tukwidimu ya chiche zindo kula mu Uganda mutuze mwalali Kuzo sasa ni watu wajibazifu na mtuwale chinana Mbebe na abantu
Nagaso fenda chingenda kola. Wosh tegeera. So mimi bya fwe mukweswaza. Sio gamba kwa kanyaga mwenye limo kuyinza. Niba jisabe mbele conducive. Mwana jo kolya. Niba kuwa sote ngimata conducive. Chacho uli anti bake kwa deloni ane twale bibyo because we wala sente. Yes, mwana mwenye tali noje kolya mu sente. Wosh tegeera. So gamba go with the dirty law. Bagende nene sina kufira mwebe. Yes, wazikabila manyo nenda gana. Siba imbi banji nyo, obasibo na ntibagenze munteka tekeno. Wabula abo, abetaga, obaba ino busobozo kukufune nsembi zino. Bibasodo kubanga, baso mesigwa, engeji banzo zikozesamu. No kubanga, bazifunamu. Ila, sinza kume nila nti ono nonori. Abamba nyamuizo kwa temina kumijia kulaba ko. Nenga aba imbi banji, abali mumbera, wakili itage nsembi zino, bachi itabiemu. Nenga ragadi yomu kwa wabakule mbede mwini teka teke. Njikilo msaji ono, wa NRM nyo. Yes. Ateda, ayakala kwa lodi meya kwa kampala. Wajia bafu na ba Freddy Sebali, ba ni. Mbaja gendo, nenga wazi chukucha mbuna zi sikida mkumpa sendi. Zinaba mkaka mkumpa sendi za vili mpomu ni mkule. Kani. Nanyitu mkaka gori, ampandu sio mkumi bili. Zani okusa kwa numpa ye tane, chana numpa ye sato. Haa, zi sikida mwini. Mwabali kubanga mkubedida.